tuli ku Ugandan lifestyle mwebale kutugobera ebyokulamba byonge maybe byonge dokubanga bigenda ku level endala bino byabaddewo mulago oluvanyuma lwa mulago kole kyafaayo mu myaka gyonna egibaddewo okukola surgery eyokwawula abalongo Doris ne Stella ne bavaamu nga balamu. Operation yene yakoleddwa okumala essaawa 20 hours olwo lunaku lulamba nga bali mu cooperatinga baana bano. Abaana bano babadde bazaalibwa emyezi egiyiseeko emabega myezi ng'etaano plus naye nga beegatta obubina oba nkyogedde bulungi nga obubina buno bwegatta balongo naye nga botox zeegatta wezi ziri wamu obo kitegeera naye ng'ebisigadde byawukana mugongo biki baali beegatta okuva ku bubina okutuuka ku mugongo gongo wano space eyo giraba eyo akabinako nakoomula ne bwegatta bwe buti okitegeera back to back so baali beegatta baazaalibwa beegasse babaddewo for some months naye nga baali waliwo need waali walina okubawo need ey'okubaawula okusagira ategeddeko okuva emulago John Mark Kasumba omu ku consultants era abamu ku bakulu abaddukanya mulago eno mu bujjanjabi byagambye nti baali balina okwawula abaana bano okubalongosa babaawule buli omu afuuke mulongo ku lulwe afuuke yekka omusibe abeere independent naye nga waliwo ebitannaba kufunibwa ebyuma n'ebyetaagisa ebirala bye bamaze ne bafuna era ne bakwata omulimu guno kannabwala ne bagukolera essaawa 20 ne baoperatinga abalongo bano for the first time mu byafaayo by'emulago be bazenga bagezesaako bonna babadde nga bafa babadde nga babeerawo kaseera katono ne bafa okuoperatinga operation yene ey'okulongoosa abaana ababeera beegasse naddala abalongo nzibu nnyo nga bw'okiwulira kubanga bibamu okusala emisuwa sala wano sala wali weegendereza ntokanga bw'oti tokutula kasuwa kano era bangi nnyo ne mumawanga ag'enjawulo bafudde nga babalongoosa babeera lusiki nnyo okubaawula naye for the first time era tulabye Doris mukyala John Luther Cheng Iron Lady ng'avuddeyo okuyozayoza abasawo b'emulaga abakoze tirelessly to make sure nti ensonga zino zikolebwako obulungi nnyo ne mukyala gundi atwine Diana naye n'avaayo na responding clearly ku nsonga zino n'asobola okubanga yeebaza abasawo abakoze omulimu gw'okubanga bayawudde abalongo bano in a very clear good way era nga reports eziva ziraga nti abalongo bano bakyagenda amasoloko nga supervising n'okubajanjaba balabike nti babeera bali clear mu bulamu bwensi no so bwe kityo bwe kiri tujja kwebaza ab'emulago abasobola okubanga bavaayo ne bamunange ne Katonda yabayambyeko ne basobola okubanga balongoosa abaana bano that's a credit to the country bwe kiba eggwanga ery'emyaka 5 plus liwete likikolangako likikozerwa leero then kiba kitegeeza tongedde okubaako ekituuka n'okubaako level kutudda kyamaanyi ekyo ze wasemanio mwebale nnyo okubanga mutugoberera.